omukulembeze w'ekibiina ki National Unity Platform kulamanyikiddwa nga Robert Kyagulanyi Ssentamu munange yajanga asaaga mu byobufuzi by'eggwanga lyattu Uganda era nga abantu bangi nnyo basobola okubeera nga ate munange omuvubuka ono bamuyisaamu amaaso nga bagamba talina nnyo kyamaanyi kyayinza kubeera nga ate akolawo era nga zijjukira 2018 2017 awo yasobola okubeera nga ate ajja mu by elections era muzijjukira bulungi nnyo ezaaliwo side zaawo ekyaddondo East ekyamazima kiri nti teri by election yali ebaddewo nga y'amaanyi mu ggwanga lyattu Uganda n'esinga eyo eya Kyaddondo East era TV zonna zaali ku bunkenke radio zonna zaali ku bunkenke ebitundu by'eggwanga ebyenjawulo byonna byali ku bunkenke era nga omukulu yasobola okubeera nga temunaye akalulu kano akawuuta over 99% mwaka gwa 2021-2020 yasobola okubeera nga ate era akomawo wabula ekyenjawulo yasobola okubeera nga ate akomawo nga presidential candidate era nga munnange ono yeekwatira NUP flag ku bukulembeze obw'eggwanga lyattu Uganda. Munnange akalulu kano kigambibwa mbu okusinziira ku babaka ab'enjawulo mu kibiina kya National Unity Platform bagamba nti obululu bwabwe bwasobola okubeera nga tebukwatwamu wabula yo Electoral Commission yasobola okubeera nga te erangirira nti omukulu yafunye obululu obusoba mu miliyoni 3 n'okweyongerayo mu ggwanga lyattu Uganda. Munnange omukulu ono akyeyongera ddala okubeera nga te munnange atekawo ebyafaayo era nga olunaku olwaliro Bukeeredde asobodde okubeera nga ate atulaga ku zimu projects ez'amaanyi ezali mu kubeera nga ate atambuze mu kasirise eyo era nga omukulu ono ali mu kubeera nga ate azimba eddwaliro liri bayita multi-million hospital era nga eddwaliro lino ali mu kubeera nga ate munange alizimba side zeeri ekyaddondo East awo mu kifo ekimanyikiddwa nga Magere era nga eddwaliro lino limanyikiddwa nga Magere hospital ligenda kubeera nga ate munange lya bwereere era nga abantu b'enjawulo bagenda kubeera nga ate munange balyettanira nga tebasasudde wadde n'ekikumi. Eddwaliro lino liri mu kubeera nga teri supervisingibwa omukulembeze Kyaddondo East aliko ssaawa eno omukulu amanyikiddwa nga Muwadanku Nnyingi era nga muzikirize mu bufunze ndowooza mbaterewo vidiyo y'eddwaliro tubeere nga temunange tulirambula ffenna era nga kutegeeza genda mu comment section tekawo endowooza egulowooza ki ku ddwaliro lino ne achievement eno abakulu gye basobodde okubeera nga ate batuukako. Tulina ekikashafu musomi w'odduwa stikers eziyitawo okoppala kenda bayisimu ajja kubeera nga ate akulombereddwa nabula mubeere nga ate bukutambulira bulungi maidadi sana side endala Habibu airport pickup nabo bali nnyo okubeera nga ate bakukima ku kisayi n'okubeera nga ate bakutuusa gye wanagala okubeera nga ate otukka ate mu budde ekomawo temuvaawo. So we are starting with? We start with the basement where it's the radiology department where everything happens. Checks for blood, for any illnesses, there is an X-ray. So radiology, you mean X-ray? CT scan. CT scan. These are the control rooms. This will be the CT room, CT scan. Control rooms. CT scan. CT scan. Then here is mammography. Inside this room. CT scan. What is mammography? Things to do with the check of the breast and stuff. Then this side is our X-ray room. X-ray. So someone goes this side and... Yeah, so someone goes that side and the person checking This them. is the darker room. The person checking them checks from here so that they are not exposed. Yeah. So this is the radiology department. Is The what? radiology. The radiology department. Yes. That's why it is dark. Yeah. Here we are supposed to be putting red doors so that no rays ever escape. So the lady had chilled. Yeah, it That's shields. right, is it? The last time we were here, it was at second floor. Now it is at the... Is it the fourth? It's the fourth now. The fourth. Okay, due to public demand, I am back. The fourth floor. Some of you are not having the So we have the First, second, third, fourth.
Down inside, this is the entrance, this is the main entrance. So we have to put on this Yeah. before touring. And the chikofia. Yes. Thank you for taking me to the other side. Teri kufuna bubenje. So eri wansi gye tubadde mu bumpimpi wa X wa Radiology. Yes. Babitaata mu Luganda kamera. But then, I think it Akativi. Kyamba akativi. Eh. we shall try and whatever. We shall try and yeah, we shall try and use what we can. Or why you bring those small ones? Kati wano. So here, when they come, this is the reception. We receive them from here, and then if they are making any point payments, they come as soon as they are going to the lab, they go to the next stop. The lab is there. Pharmacy. There is a pharmacy and then the lab is on that This is pharmacy. And this is the road to the labs. Yes. Yes. So obumpimpi waliwo bwe bafunye eddagala laabu testing eri wano bagukira. Yes. And then the other outside there is a canteen where people buy. Yamunyamu ebyokulya. Yes. Then this side. One of our doctors. Patients from. So there are several. Walabira omusawo dokita oba otuuse abasawo ba doctors babeera mu rooms. Then this side are the delivery rooms. Naye bategeeza ki? Gye bazaalira. Awabakyala. Buuza abakyala. So ziba nga theatres. Yes. Oba theatres. Then we go further this side. I forgot to share there. There is a smaller lift where we came from. Lift. And now this side is the bigger area. Ate wano waliwo lift. Nono eddwaliro liri wano Magere mu Lukagwe wa Mpeewo wano mu Kyaddondo East Constituency gye twaliriza ennyo tuli basanyufu. So you are asking about the theater. The theater is this side. The other is the delivery, and this is the theater. Yeah. Theater. Side. Gye balongoosereza. Nga wanene nnyo ruuma ebanene bwetyo Yes. zo zonna tuli mu theater. Then these are stations for the nurses where Eno gye balongosereza siteeka tulabye nga mirundi ebiri then bannansi bali wano. Bannansi bali wano. Ate tukyali ku fulo emu yokka. Ziri fulo zokka nnya. yeah. Nno payipu nga nnyingi waggulu zitambuza. Zitambuza network, amasanyalaze. Today, could we get from each other? Kati bw'oba tokosera lifuti ndowooza oyita wano katambuza n'obugaali. Okay. Make sure it is not. It is safe. Yeah. So,
obwedda tuli mu fula esooka madaala gali munda oba the ramp. so osobola okozesa amadaala lift oba kano okayisa kya muzungu Karam. kati olaba ebweri yonna kifozikameka waliwo eka 3 awo ate nga zikyagazibwa naye nga tuli ku mukolo ogw'okusaba omanyi badevelopa baffe balimu enkola y'okusaba buli levo kwetukola kwetutuuka naye nga tubadde nabo okuba bwe batandika era nga omupaka wa palamenti nga bakulembeze tuwagira era twaliza nnyo projekiti eno tubadde nabo okuba bwe bava ku buli levo nga bagaka tusabeko kati oba twakasaba emirundi emeka projekiti eno mingiko naye nga katonda abadde ayanukula era akyayanukula This is the second floor. For the first floor. First floor, which is entirely the women wing. first floor Entirely yabakyala yonna. So, when we high dependency unit, Kati high dependence unit zikoze mu lugala gyeki abaana ab'enkizo abetaka okufiibwako ennyo eyawukanisa ne ICU Bali mu mbeera embi. mu mbeera embi eno high dependence unit tulinako ne ICU yes, ICU is this side. ICU intensive Care unit. gekano mu luzungu kati bano abali mubeera kati eno intensive care unit mu ddwaliro lyaffe lino yeri wano ate batugaye nti fuleno yabakyala We have where they is sleeping, which is general ward 1. kali mu woodi esooka It's a shared ward. It's a shared ward, general ward one. General ward 1. And then we left our lift there and the staircases, and then we have the general ward 2, which is here. So, level esooka y'abakyala mu woodi esooka n'eyokubiri ne general ward nene erimu bibiri n'abiri biri self contained. And then we put aside there, no? And we are in private rooms. Abagala private rooms bagizinjira nene erina n'ekinaabiro nene ddala banywera ddala n'ekinaabiro kati zozona private rooms eziriza ne wodi etawa naye nga zozaza abakyala so mwakoze nga abakyala ne woodi zaabwe ziba private era ziri zokka nayo nga nyingi nnyo kiri kyabula bakigenda mu maaso gwemukolo tuze kusaba tusabira ddwaliro tugende mu maaso nga bulijjo leka tusamu omukolo kati zona private All these are private rooms. yonna fulo y'abakyala kati abasajja Abasajja tukyagenda. Then ziri ebbiri kati omuntu alina okubuuza muzimbisa ebyuma bino bigumu kubanga tubeera birekawo n'abaana baffe nabo ne babirekawo. So these are the same kind of rooms where two people can share. One will be here and the patient will be this side. no semi private naye nga era akasenge kawulamu sikateni abalala eno Then the toilets are here. ne toileti bwe waira yiye Yes. ate nga bali wamu Yes. So kati tugenda kutoweddako ey'abaana. Ey'abaana similar setting. setting ye kati fulo eziddako eddako y'abaana neefaanagana ebyo n'ebiriko ate y'abaami yeddako Then we will send
offices, tuli wano dwaliro lyaffe lino pya ddala ekyazimbibwa tubadde tubalaga stage by stage okuva we lyatandika era njogera okwebaza bonna abalivujjirira naddala okuva ebweru w'eggwanga okuba nti batuzinga ekitundu kyaffe kino okutwala eddwaliro lino erigenda okuyamba abantu b'eno n'abantu ba Uganda bonna. Kati olaba nti baliwo eddala obudde okuva oba litandika paka olwaleero naye nga mu byonna ebyobujjanjabi nsonga yakusaanaeyakitako okuwagira naddala buli musekizomu avayo ne efos ziyamba byobujjanjabi olengera nti setting up yemu kale newodi yaki fulo yona yabaana naye nga byebimu ebibadde wansi era bifaanagana ng'ebadde wansi but only for children. Then floor endala gye tuddako ey'abaami y'abaami kati newe tukomaawo newe tukka wansi okulaba kulaga architecture era bweri wansi eddwaliro linakuba ya fulomeka floor zinya fulonya ndaba wano welikoma ina kubeera ya floor nya batugambye kati ate floor esookerwako wansi wetwaniriza abantu triage floor eyokubiri yabakyala floor gye tuliko kati y'abaana floor eddako y'abaami then floor esemberayo ddala ye offices ne private wing ne VIP wing. Kati capacity eddwaliro targetinga kuba n'abantu nga bameka? Ebitanda 16. So eddwaliro batargetinga ebitanda 160 bed capacity. Ate obujjanjabi areas z'obujjanjabi areas z'obujjanjabi mainly internal medicine. Mainly internal medicine, but will also not be stopped from doing the other general illnesses, because what we are bringing closer is making healthcare available to patients who are living in between Mulago and taking a distance to go as far as Nagarama. So that's why we are bringing a middle ground so that you can basembeza eddwaliro atasobodde tuuka Mulago ng'asobola okufuna obujjanjabi bwonna bwe yanonyeze Mulago wano. Twasoose wansi n'olaba x-ray unit, radiology, ebintu bya babitata mu Luganda oba obufaananyi okwekenneenya kuya waliyo x-ray waliyo naki CT scan mammography batugambye nti mubiri ebikebera naddala kansa w'abakyala omumabeere. Kakati nolaba nti waliwo wansi watuukibwa floor number ebaniriza. Then this side where Chesinyonyode is our emergency. Emergency. Others are entering through the other side, but then the emergency. Bw'olengera compound eri wagazi aba emergency batoka ku gate wano. Hinga is developing and also designing the hospital. And the founder, the name is Hinga is a capital
investment farm. So, Wano data sio tengeza data utility. is where we collect all the Kati tugeze ku emergency area omuntu batukire wano. yes. Ngo Ambulance ngerese. Accident. Yeah. They enter through here. So that they are not entering through the other. So this is the emergency unit. This is the emergency. Kati wano wetuliwe wano. Emergency entrance ayingidde. This is the main entrance, and this is the emergency entrance. Eyita wansi wansiza waliwo kagonda akabalinga. Yes. One. Yeah. So this is the main entrance, which is down there. The wadi. Kati tubadde wano. Ate kati sawa zino tuli kurufinga wano. Eseza tuli kati ku top. Yeah, tuli ku top. Then tusembeyo wali waggulu wetugenda okutuuza tanks. Era kati etuse ku top. Yes. Ele time talika finishing. Yes. So twagala okwebaza hinga group okuba nti badevelopinga project eno ne bapatanazi baabwe ate ne bagisembeza wano ewaffe mu Kyadondo East. Tubadde nabo kuva ku ntandikwa era twebaza n'ababayamba okufuna ettaka okuba nti batandikawo project eno ababayambye okudevelopinga project eno. So wetuli project etuuse waggula wasembera bujjo tugibalaga step by step era tuzze okusaba okwebaza Katonda so far tuuse Edwaliro no gaggaddewo etunuulidde gazi nnyo gazi ddala bw'oliraba ng'olikosa gizeeno olaba osobola okulengera ekifaananyi nti omulimu munene alondoatulabako halfway kubanga ate ekyemmanga likyakola kiri kyagendera ddala. So tusaba Katonda enteekateeka z'okumaliriza Edwaliro zonna zigende bulungi zisobole okuyamba okukendeeza oba oli awo n'okuyambako kwabo bonna abanoonya obujjanjabi naddala abatasobola tuuka mulago okusa ku nteekateeka yaabwe. N'ekyokubiri okuba nti obujjanjabi obw'enkizo obusinga omuli ne emergency unit bwe ziri olabye nti area ya cameras gye ziri floor number ey'abaana floor number ey'abakyala floor number ey'abaami private rooms mwe ziri kale eddwaliro ddala lya nkizo nnyo. Fena tusabe Katonda tuyambe eddwaliro likoleki ligwe bulungi. Twebaza Hinga group mpozi ogambye na capital Hinga is a capital development firm. Yes. Hinga is kati bano baba bakola mbyakuteekateeka okumanaginga capital ensimbi ndoza mu Luganda oba nkivundu ate gwe tolumanyi na bulungi kati basobola okuba nti bataddemu amaanyi naddala mulimu ebintu by'okusaba Katonda. Ndabye bangi buli tujja okusaba wano bangi abava ebweru w'eggwanga nga bazze kusabira ddwaliro ki lino tegeeza nti mubamu kuba tuwagidde wawo abali ebweru waki w'eggwanga nakubebaza naye wa tujja kwongera okulambulula mujjuvu tugeze kati ku mukolo kuba ntusaba Katonda Omukama atusaasire eddwaliro liggwe. Abalungi abatuuliriza era abatulaba olunaku olwaleero tukyaddeko ewa Sheikh Asiraf Dembe. Sebo sanyusa okubalaba amannya agange Seeka Asiraf Dembe akola ku bizibu by'enjawulo. Omuntu singa aba alina ebirwadde musomereddwa tumuwa amazzi ga lukuya nga bw'obadde ogalaba tugenda abantu ku kyoto ne twokya emizimu emibi egibabaamu n'okulomba edduwa. Abantu singa abeera ng'ali wano atuuse sobola okumulombera edduwa ne waba atatuuse nga mpadde amannya ge naye ng'ali wala naneetaase. Enamba yange yeno eri 0701763711. Namwe bannyinaffe abali ebweru oyagala okuba nti oyagala okulombera ku dduwa ng'olina ebizibu viza zibuze amaka gakolongotana sente zikola zimpita mu ngalo ojja kumpeereza ekifaananyi kyo n'amannya go ebyo byokka bijja kummala nja kukulombera edduwa ojja kutereera. Olunaku olusembayo mu mwezi mba n'edduwa eyawamu ffenna n'abalwadde bange abakadde n'abapya. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.